Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ngena maso n'okubanga mbikira abalabi ba Ugandan lifestyle. Olw'akabenje de Kabuusu akagudde waawo lunaku olwaleero obudde obw'okumakya ng'abantu beteekateeka kugenda kukola. Nonno waliwo emmotoka ey'omusenyu enonno evudde kasozi akaserengeto okukkirira no roundabout ay'e Kabuusu. Wano n'esaabala aba pikipiki. Kubaddeko abasaabaze bayitirivu nnyo era abantu sofa babadde bataano abakategerekeka nti bafudde ate abalala ne bagendera ku bisago eby'amaanyi. Bano nno abasaabaze bangi batwaliddwa mu ambulance mu ddwaliro awo e Lubaga kubanga ova wano ku roundabout y'e Kabuusu oyambuka bwambusi n'otuuka ku ddwaliro ly'e Lubaga. Abafu oba abadde bafudde basoose kubaleka ne basooka bataasaba n'eno abali mu mbeera embi. Galaga nti ne ddereeva era y'omu ku bagendedde mu ambulance kubanga obulamu bwe bubadde nga mu butuufu nabo tebweyagaza nga bubi abadde akoseddwa ebyensusso. Ababaddewo bagamba nti akabenje kaneeno kavudde ku mmotoka okulemererwa omugoba waayo bwetyo ndoza blacks ne zikutuka era negera maso n'okubanga esaabala abantu bangi nnyo. Kibadde kibi nnyo era kireeseewo akasattiro mu ntambula y'ebidduka. Naye era oluvannyuma tujja kwongera tuba updating ebiki ebinaaba biguddewo naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Bw'oba n'omuntu wo ng'ali mu ggwanga erya Uganda obanga mu butuufu yabadde akedde genda kukola nga tonnamuwuliza, osobola okugenda mu maaso n'okubanga keeping on ng'ocheekinga. Nawe ali ebweru w'eggwanga osobola okukubako ewaka n'obuuza bannange kiri kitya, mukyali balamu bulungi? Kubanga munnange okufa ko tekulaga. Byebyo byannaku byereere, nzisigawa Boreshe.